Amanya prendo beti muzikwa mukumandi gobo diba kusibuka tuliku wandegea wano kumuzikwa wandegea. Nengila baga nangabaisi nambali mkwete katika saide hili kukenda kusa uruvo kusa aranga tuja wano nga wali eto kutani baga na faba Royco. Ya Royco chunayache ya mabuli kusisibe chibere virange sivura abantu nge wafumbira mchero mbrunja ato mche guno gubira guabwele tukubira mwede ya kasente ntobosa sulea gubira guabwele bana yunga na kuja kubira ngolia kuwali olia kuwali mpola mpola nga tutu dono mpola mpola ngani mtu wabitegira so. Salamu aleku Abasiraamu nabadi abatula wakubukedi. Amanya gange nze nandaula Grace nga mvudde ku Unilever tuli wano ku muzikiti ewandikia nga tuli mu kivuro kya Royco kyetuyise share goodness this Ramadan. Lwaki Royco yavudde ne gante ke sharing ne bagana fa Abaisiraamu? Royco ebadde naffe ebbanga panvu nnyo era tubadde nga tuli mu mafumbiro g'abantu abasinga. Tukimanyi nti ennaku zino zonna ez'okusiiba z'ennaku ze tutuula nga famire Abasiraamu ne tuliira wamu. So naffe nga Royco engeri gye tubeera nga tuli nnyo mu mafumbiro gammwe twaliyagadde nnyo okutwayagala nnyo okubeera part of the Ramadan. Abali eyo nga bagenda kumutegeka ddaako ku makya tumanyi nti ffenna tuli ebijanjaalo ne chapati ku makya so kino buno bucubes bugenda bulungi nnyo mu bijanjaalo byaffe ne bikola nga siba akawooko kabula nga biwomate nga birimu n'ekiriisa kubanga bijjudde ebirungo by'obulamu nga iron ne iodine ne bikuyamba omusaayi okuba nga guwambuka waggulu. Baka kiwa Abasiraamu bonna bali kubukedde. Banago baka bwemba wa bannange like mufuba okulaba nga musiiba temwekwasa ulcers temwekwasa bulwadde kamba buye waliwo abantu abasiiba nolabanga mwana muto nogamba iyo no yali bali tasiiba nolabanga omuntu mulwadde noga iyo no yali bali tasiiba ngolaba talina kyakulya nogamba no yali bali tasiiba naye bambi bobo ino obusobozi siiba tewali nsonga lwaki ogwanibwa lwaki ogaana okusiiba n'ekirala ku byonna bye mmenye bw'obanga oli mulwadde tosobola oli mu mbeera etya naye nga olina obusobozi obusiibulula abalala nawe obeeranga omuntu asiibye funayo abantu b'osiibulula Allah ajja kutaasizaako akusonyiwa ebibi byo akolere n'ebirungi bingi. Tuli wano tugenda sampolinga abantu emmere yaffe gye tufumba ne Royco cubes wamu ne Royco all in one ne Royco mchuzi mix tubifumbye bulungi tusibulule Basiraamu bannaffe munaye tuze wano kubaddiza. Fumbye ennyama nga tugifumbisiza Royco mchuzi mix ennyama eno ewooma nnyo ate nga ezitowa nga bw'ogiraba nti supu aba azitowa. Uganda aliyoko ali kukedde TV alabe nti obuzito bweyogerako bwebu ky'ogamba gye toteekamu mchuzi mix yekka yazitoya ekintu ekibeera nga mchuzi mix yekka yekka gw'oteekamu ng'ennyama ezitowa bw'etyo ng'ofuna supu omulungi obuwoomi ne bubeera buti obuwoomi nga bwa nyama ddala tudde wano nonengera omuceere gotugukoze tutya pirawo ffenna tumanyi nti nno tulina okulya pirawo mu Ramadan waliwo atayagala pirawo era era twakozesezza Royco mu chuzi mix mu pirawo waffe ono akuwa agwa kawoowo nakalya ennyama eri nti ne oba wataddemu ebifi bisatu haja ayinza okoza ataddemu ebifi bitaano. Kasoa wasajja wakabona tudde ku kijanjaalo. Kijanjaalo kino kiwooma nnyo ate ffenna tumanyi nti kijanjaalo kirimu ekiriisa kati nno ne twetaka Royco cubes oteeka mu buteesa cubes bubiri mu half kilogram y'ebijanjaalo buli half kilo y'ebijanjaalo tuteekamu Royco cubes bubiri ate nga bwa nusu bibiri byokka byokka ng'ofuna ekijanjaalo kyo nga kiwooma ate nga kirimu ekirungo ekituyamba ku musaayi. Aja tinyinza bukozesa ntya okuwoma ekijanjaalo kibeera nga kiwoomu nga kino ekyammwe? Era okola ng'era bulijjo osiika ennyaanya n'osiika obutungulu n'oteekamu ebijanjaalo byo n'olyoka okateekamu toteekamu munnyo osooka n'ogezaako n'okombako n'omanya nti nno omunnyo gwego bw'oba owulya nga tegumaze osobola okwongeramu ne kayiko Royco cubes akalala. The more you put the better the taste. Royco cubes ziri ku buli dduuka lyonna erikuli okumpi ojja kusobola okusangawo Royco cubes nga bwe mbagambye nti Royco cube buli cube ya 10 naye weetaaga 2 mu half kilo y'ebijanjaalo. Amanya ze Bruno Betty muzikura mu komandiga bagita Bukedde TV TV y'omuntu olijjo nange kandye ku mmere temukiraba kansiibulukuka nange bannange kubanga twenjawuli wala.